Nnyo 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 nnyo. Ayi Katonda w'omuggulu, teyakoma okwo, n'ajjukira empagi ennene ezikola Buganda ez'abataka abataalina abafaako, abawejjere, abankuseere, bampunga byoya, ate nga bennyini ttaka ekibayisa abataka. Sebo, nga bwe wakola Ibrahima, wamugamba bwoti nti kubanga okoze ekintu ekyo mu mukisa ndikuwa omukisa, kitabo ky'Olubere byalimu 2,016, n'abaana bo balisikira ensi eno mpaka bwerigwawo. Tukusabidde, ssebo pulezidenti w'eggwanga lino, gwe n'abaana bo n'abazzukulu bwe baagala Katonda atuukiriza endagaano. Yagamba Musa ng'amugamba nti njijukidde endagaano gye nakola ne Ibulayimu. Katonda ajjukire endagaano. Katonda teyeerabira ndagaano. His Excellence, sebo, nsabye Katonda wa Dawudi. Dawudi bwe yateesa mu mutima gwe okuzimbira Mukama ennyumba, Katonda n'ayogera bw'ati n'amugamba nti kubanga oteesezza okunzimbira ennyumba, tewabulenga mu nnamulondo ya Isirayiri ow'ennyumba yo, tewabulanga ku ntebe ya Uganda eno ab'omu nnyumba yo, kubanga Katonda Katonda wa ndagaano. Sebo, twebaza nnyo Katonda, kubanga okusinziira mu kitabo ky'Okuva essuula esooka 8, waliwo kabaka ataamanya Yusufu. Sebo, waliwo bakabaka abalijja ne batayitumanya. Wano wotutadde n'ekizimbe kyogenda okuzimba, abasajja bano abataka ba Buganda n'abazzukulu ba Buganda balimanya nti Yoweri Kaguta Museveni, Generaali Ssaabalwanyi, kati ate tumugaseeko eddala Ssedduge. Wano Ssedduge y'empagi ennene ekwata byonna, okutte byonna. Katonda akutuwangaalize, akuwa emyaka giri gy'oyagala, ate bw'amala ajjukire abaana b'abaana bo, ajjukire n'ezzadde eririjja. Tusabye Katonda akujjukire mu January w'omwaka 2026, addire abantu abataagasa Buganda, abatayamba Baganda, abagobere wala, bafe nga bazunga, batambule nga tebalina gye balaga, ababaagala nga babakyawe. Ekitabo ky'Abafiripi essuula esooka 16 lugamba, eyatandika omulimu omulungi agenda gumaliriza. Sebo, tukwebazizza nnyo. Abataka bwe bakukyalira n'osuubiza ettaka n'oligula, katukulopere. Waliwo abagamba nti tosobola kugulira bataka ttaka, era waliwo n'abatazze wano bagambye nti tosobola kulinnya wano. Katusekemu ku lwekyo. Ogezza emyoyo, Katonda akutukolera ebyekisa. Tukusabidde, yatandika omulimu omulungi ogw'okununula eggwanga lino n'onunula Buganda, onunudde abataka. Sebo, kankusabireyo essaala endala. Abataka bano bwe balima ku bigere n'obupikipiki bwe batambulirako n'okutambula obubi ne batuulako mu mmotoka ezaddala, nga bali mu kizimbe kyogenda okuzimba ekyaddala ku ttaka lye eryaddala, Katonda ajjukire n'abazzukulu b'abazzukulu bo, nga bwe yagamba Ibulayimu nti nzijukidde. Katonda ajjukira abantu bonna ne baddamu nti amiina ennene nnyo. Mukama mulungi. Sebo Excellency, amannya gange bampita Pastor Evans Mayambala. Sebo, nkujjukiza ngamba wano watuba wewalulira abataka nti ettaka lyaffe eryebakka olitulunulira. Sebo, nkulopera abava mu State House nga balina emundu n'amajambiya, bali ku lusozi Bakka gye walwanira ettaka, baagala litwala. Batutiisa nnyo, batukola bubi, balina emundu n'ebijambiya. Tuli bakola tutya ffe abakuseera? Naye sebo, nkusabidde Katonda, kubanga gwe ensonga ozigonjoola, n'enoono ogigonjoola ng'eno bw'ogigonjodde. Ekitiibwa kirire Katonda ow'omuggulu. Amiina. تكبير. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك. Wastaghfiruhu innahu kana tawwaba. Your Excellency Ruhemba Rwenjura Ssaabalwanyi, twashemererwa okukureeba. We want to thank you for standing with us right from the beginning. And now we are praying for this moment that you have come to us. Twebaza Katonda atuwadde omusajja ono, His Excellency Yoweri Kaguta Museveni. Mwe nga muddamu nti amiina. Tumwebaza okutandika naffe, amiina. Tumwebaza okuyimirira naffe, tumwebaza okuwagira abataka, tumwebaza okuyingira ensiko n'abataka, tumwebaza okutambula n'abataka nga bamuwa kasooli waabwe ne muwogo waabwe, tumwebaza okubajjukira n'ayimirira nabo, tumwebaza okussa ettafaali ku Buganda, tumwebaza okukuuma empagi za Buganda Ssemasonga, tumwebaza okukuuma Nnamulondo. Oyo singa takuuma Nnamulondo, ani ayinza okugikuuma? Bw'atakuuma Kabaka, ani ayinza okumukuuma? Nyweza amiina nga yamaanyi, kubanga Kabaka akuuma oyo yamweyimirira okumukuuma. Tumwebaza okumukuuma, tumwebaza okukuuma eggwanga lyaffe. Twebaza Katonda akuwadde amaanyi n'akuwa obuvumu n'otukuuma ate n'oyimirira mu kututeerawo ekifo kino. Twebaza Katonda akuwadde amaanyi n'abataka ne babe nga balina kye boogerwako. Katonda ono Namugereka eyakugabira olubereberye, tumusaba akukuume era akwongere buli kirungi ky'olowoozaako, buli kye wali oyagadde, akugondeza abatakwagala nga mpulira bangi, akugondeza abakuwalana nga mpulira bangi, akugondeza abeewaga nga mpulira bangi. Nga bwe yakugondeza olubereberye, tutambula naawe ne tukusabira essaala Katonda akuwangaaze, akuttire ku bukulembeze. Ffe twagisaba, temwaliwo, ne tugamba nti Katonda awangaaze Yoweri Kaguta Museveni, amuwangalize ku bukulembeze bwaffe. Kyekiseera tukusaba, mukama wange Pulezidenti, Katonda ng'akuwangaazizza otukolere tutanaba kulabako. Mpulira bulungi ng'eriyo bazzukulu b'abataka bano, mukama wange, abakola ebyekyejo n'obaggalira olw'ekyejo nga tebayinza nakwetonda. Mukama wange, nkusaba okkiriza oba obakwatirwa ekisa abaana abo, bate baana bakyejo, obatuddize tuddemu tubawumbewumbe nti temuleekaana nga temulabanga mukulu mukama ngeri efaanana bwetyo. Rabbana, Katonda waffe, saasira omukulembeze waffe. Alaika tawakkaluna, tukweba tukwesiga ya Rabbi, wa alaika anabuna, tuyimirira naawe kubanga gwe waffe, wa ilaika almasiru, kiki ekiyinza okukulema otumalira? Rabbana lima anzalta ilayya, rabbana lima anzalta ilayna min khairi fakir. Tusaba Katonda mu kiseera kyakusigazza ng'okyatukuuma, bw'eba okyalinayo akalungi ng'okyagaba, ggwe omugabi agaba bw'atyo, otwongere. Bw'otuwa ani atujjako? Agamba Katonda, adiuni astajibu lakum, mumusabe mbanukule, washukuruni wala takfuruna, munnebaze nja kubongera. Mukama wange, twebaza Katonda byakukoledde, ate nawe netukwebaza okutukolera. Oyo akuwadde akwongere obuwangaazi, olabe ku baana abalongoofu, abaana mu baana b'olina atakutegeera bulungi nga tatambula nga bw'otambula, amukugondeze atambule nga bw'otambula, kubanga twakwagala musajja gwe, His Excellency. N'abaana b'olina Katonda bafuula abalungi, tubaagale nga bwe twakwagala. Abanaalema okukakana okukufaanana, Katonda abakukuumire nga bwe baagala. Rabbana atina fi duniya hasana wa fil akhirati hasana. Ayi Allah, tukusaba eggulu lino liryo, gwe wassaamu oli n'omutuwa nga bwe wawa Musa abaana ba Isirayiri. Byatukozeemu Allah, tukusaba obimalirize. Ayi Allah, tukusaba otutaase. Eggwanga lyaffe lyolekedde embeera gye tuwulira buli muntu. Ayi Allah, tukusaba totuzza mu gye twava, totuzza mu nnaku gye twava, totuzza mu bwavu gye tuvudde. Omusajja atukuteko n'atuwa PDM n'atusitula, ate otuzzeeyo batwalire bwe tulina. Rabbana atina fi duniya hasana wa fil akhirati hasana. Rabbana alayka tawakkalna wa alayka anabna wa ilayka almasir. Allahumma jamilna bil afiya wa salama wa hakikina bitaqwa wal istiqama wa ayidina min mujibati nadama fil ahwalana wa amwalana innaka samiu dua. Omusajja oyo muwangaazi, tumulabeko ng'awummudde lwakitula, ng'ali mirembe, nga tewali amukankanya mu kiseera ng'asiimye. Rabbana, mwongere ebirungi n'abaana bamulongooseze, ate naye omulongooseze enkomerero ye abeere mulungi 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 mulungi, kubanga abadde mulungi gye tuli. Kubira Mukama engalo ez'amaanyi obanga amagezi gatuusaawo. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim, walhamdulillahi rabbil alamin. Your Excellency, tusonyiwe okusibako akanyaga. Omukwano gutuli bubi kubanga twakulabanga nga tuyimba naawe serule serule baba walira serule tusonga na mwana wa dola walira serule. Akaseera ako muzeeyi, akaseera ako muzeeyi tetuyinza kukeerabira. Tusaba katwali mu bavudde ebutambala n'ebusujju ne bava erubaga ne Kampala yonna, newankubadde tebabakkiriza kuba kifaananyi naawe, naye tusaba Mukama wange osiime ekifaananyi kyo tukirabeko naffe nga kirimu abawalimu bana bavudde ebusujju. Your Excellency, thank you very much. Takbir, takbir, takbir! Kuuma Ssaabasajja, twongere okukwagala. Mukama General Yoweri Kaguta Museveni atukoze obulungi mu ggwanga lino. Mukama wange, njagala ontunuulire musajja wo, ye musajja wo Abdallah Lukumbi, akulira omu ku bakulira aboogezi b'Obusiraamu mu mikolo gino egikuŋŋaana. Mukama wange, nfunye chance okwogera okwogerako naawe era n'okukulabako. Weebale kuba musajja mulungi, weebale taata abeera omulungi omuzadde. Katonda akutuwangaalize. Ffe tulina ssaala yonna gye tuyinza kukusabira mbi, wabula tukusabira obeere pulezidenti ebbanga lyonna. Abantu nga bavumye Yoweri Kaguta Museveni. Katonda yakutonda mu bbumba ki, musajja gwe? Onoosonyiwa okuyita omusajja atanyiiga, atava mu mbeera. Taata, weebale nnyo, weebalire ddala. Nze neetegako erinnya, ssebo wekitiibwa pulezidenti, ekawempe tinze musajja weera ebbanga lyonna ly'onoowuliranga ti musajja wa Abdallah Lukumbi eyanyiiga. Nali nanyiiga nengenda mu FDC, naye nakomawo. Mukama wange, nyina abantu nga 67, nsaba appointment tujje tukusisinkaneko, owekitiibwa Ssaabalwanyi. Ekyokubiri, omukono guno guli mu kyuma, amannyo gali mu kyuma, omugulu guli mu kyuma, bodaboda zankuba, naye njagala ntambula. Makama wange, ntuuse ku nyanja, gwe nanyini nyanja mu ggwanga, nange nfune entambula entambuza eggwanga lyonna, kubanga eggwanga lino ndimanyi nsonda ku nsonda. Nkunoonyeza obululu, naye nga nyina entambula entwambuza. Mukama wange, weebale kubeera muzira, weebale butasosola madiini amawanga, weebale okubeera omusajja omulungi. Tusaba Katonda akuwa obulamu obulungi, akuwa obwangazi obulungi. Yebale nakuwa maama. Maama yebale nnyo, yebalire ddala. Ate twebaza n'okitiibwa General Nalweyiso. Webale nnyo General Nalweyiso, webalire ddala. Tusaba ekifaananyi mukama wange tubeereko naawe. Webale nnyo, webalire ddala. Mukama Katonda abakuume. Tugende ku kifaananyi.